ogunnoonya gwagamba embulikisu yasimbye ebitooke gugenda mukwata ssebo ndi wano gwenanga onoonya abasima bitooke nze ndi wano nze nakisimba nasimba jangu nkwata enanga byamwonoonekedde dda munnayuganda mulaba edduka nti olunaku olwaleero n'abasirikale tebakyatiibwa kiva ku kyokubeera nti abannayuganda tebakyatya mu basirikale wadde akatono goberere hoti news yuggi ebintu bino byonna weobisanga tweyamu bikuteerangako otegeere ensi bw'etambula uganda yakyuka nnyo si ye yaluli naye ensonga nga zino zikutuusibwako haji ssettuba omusomi w'edduwa omunnayuganda wenna nga weetaaza okuyambibwa mu ngeri ez'enjawulo oyagala kutambulako okufuluma ggwanga uganda ogoba ku mpapula zo oyagala kufuna ku ssente ogendeko ebweru okole ku nsimbi enzungu naye ssente zijjakuzoganya ogoba ku paasipooti yo eruddewo okufuluma onoonya ki oyagala kuyambibwa mbi emirimu oba oyagala kuyambibwa mbya ndwadde ezikumazeeko emirembe weekwate haji ssettuba omusomi w'edduwa kusomere ku dduwa ye kubanga edduwa ye zetukakasa nti zikola edduwa za haji ssettuba tetulanga muntu gwe tuteesiga edduwa ze baazisabiddeko n'olwaleero bamutenda gwenna amwetaaze musange ku 073 31 39 25 kugambye nti ensonga zaamwonoonekedde dda Fred Enanga oluvannyuma lw'okuvaayo n'agamba nti bagenda kukebera mu kamera zaabwe bakwate buli kiisi eyeenyigira mu kusimba ebitooke mu luguudo bannayuganda bafuddeyo ne bagamba nti wabalaba bulungi nga n'omukulembeze w'abantu his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mwali tandikira ku oyo kubanga teyeekwese n'aba abisimba era beeraga lwatu tubamanyi bulungi nti bannakibiina ki National Unity Platform abadde akyanoonya nga bagamba nti bagenda kgenda mu kamera omusajja mukulu wuno avuddeyo mu lwatu ono amannya yeeyita taata Bobi ge gasinga ennyo okutunda ku social media avuddeyo n'amugamba lwaki oyono n'obudde buno okgenda mu kamera ng'ozitaganjula nali omu ku basimba ebitooke ebyo njagala oveeyo oba oli musajja onkwate naye bw'oba onkwata njagala obuulira eggwanga teeka ki munkwatira kubanga bakimanyi bulungi nti abaasimba ebitooke bino ekintu kye baakola bali bakikola wansi w'amateeka ssemateeka akirambika lwatu nti okwekalakaasa mu ddembe kikkirizibwa singa bannayuganda oba singa abantu bonna baba balina obutali bumativu bwe baagala okuyisaawo gavumenti eri mu buyinza essaawa eyo jjukira nti ssemateeka yataganjulwa ssemateeka baamutyoboola temukyalimu kawaayiro bafe balinga bannayuganda obuwaayiro bwaffe balinga bannayuganda bonna babukwatakwatamu akakyasigaddemu keeka munnayuganda yekka okwekalakaasa ng'alaga obutali bumativu bwe kati bannayuganda kye baakola ku lunaku olwo lwe baasimba ebitooke Fred Enanga n'avaayo nti agenda kubakwata abavunaane wulira musajja mukulu taata Bobi nga yeewera okufaafaagana ne Fred Enanga otegere nti woma bannayuganda balaba edduka tebakyatya biduduma waliwo omujjonkezi ogunnoonya gwagamba embulikisu yasimbye ebitooke gugenda mukwata ssebo ndi wano gwenanga onoonya abasima bitooke nze ndi wano nze nakisimba nasimba jangu onkwate ndi wano nabisimba jangu onkwate ombuuli onvunaana ki ekibanja kya maama oba kyatata omunasimba ebitooke bagemba onoonya abasimba ebitooke ndi wano jangu onvunaane takalya maama wo oba kibanja kyatatawo ndi wano jangu onkwate nze siikwika togenda mukamera ku kyekinga kamera mbono gamba mbu ogenda bakwata kutaka lya tatawo nagenze nasinga okubanja kyatatawo kya maama wo mbambe nakutidde nnyo Enanga mbu onoonya onoonya bali abantu jjo abantu be twesonyi fe tuli bakoowu mutwesonyi fe tubesonyiwe kola byona nkole byange tukinoonya tuliiku twasimbye mu kkubo amakubo gago amakubo ga Uganda poliisi nazzikuno nga poliisi oba abaamagye e UPDF ng'okulaba obulabi omuntu ayambadde ekyambalo ekyatiibwa nnyo era nga bannayuganda babawa ebitiibwa nga babayita wala naye olwaleero poliisi y'ennaku zino ebeere UPDF munnanga abantu tebakyabatya kiva ku kinno mwami Museveni yayonoonya embeera okutuukwa ku ekyo nti amagye agajjirawo ne wegataateagisa poliisi
ekola emirimu gyayo nga etali poliisi ya ggwanga. Bakola ebyo ebifevalinga mwami Museveni ate ne beekobaana okutulugunya bannayuganda. Bannayuganda batuuse bakooye bagamba nti tetukyalina kyakusalawo, tulina kwambalagana nammwe, tufaafaagane kubanga tulwanirira ddembe ate twagala kuzza kitiibwa kya nsi yaffe kiddewo nga bwe kyali. Ensonga lwaki osanga musajja mukulu ng'oyo ng'avaayo mu kamera n'akulaga nti kye nnakola nnakikola wansi w'amateeka, tolina ky'oŋŋamba ggwe Enanga wadde oyogerera poliisi ya ggwanga, kubanga bakimanyi era amateeka bagayize. Lulinga poliisi eyogera n'ogiddamu, naye kati musajja mukulu wuuyo akugamba nti Enanga muneetegese okufaafaagana naawe, ombuulire kiki kyonnanga, ombuulire oba kye nnakola, nakola kya bumenyi bw'amateeka. Awo bannayuganda bwe batuuse nti Kyagulanyi Robert Ssentamu okujjako kuyambye bannayuganda okuggwamu akatengo, luli baali batya n'ebiteetaagisa, naye kati bakimanyi kye baliko, bali ku mazima na bwenkanya. Banoonya okununula eggwanga lyattu Uganda, banoonya okubeera mu nsi eyeeyagaza nga buli munnannyini nsi agyenyumiririzaamu. Y'ensonga lwaki bakulaga tebakyatya wadde poliisi wadde amagye. Wagambe mbu kiso yasimbye ebitooke gugenda mukwata, ssebo ndi wano. Gwe Enanga onoonya abasima bitooke, nze ndi wano, nze nakisimba, nasimba jangu onkwate, ndi wano nabisimba jangu onkwate, ombuuli onvunaana ki? Ekibanja kya maama oba kya taata mwenasimba ebitooke? Babye mbu onoonya abasimba ebitooke, ndi wano jangu onvunaane ttaka lya maama wo oba ekibanja kya taata wo? Ndi wano jangu onkwate, nze siikuika. Togenda mu kamera ku kyekinga kamera mbono gamba mbu ogenda bakwata ku ttaka lya taata wo. Nagenze nasinga ku kibanja kya taata wo kya maama wo. Mbambe nakutidde nnyo Enanga mbu onoonya, onoonya baani? Abantu jo abantu be twesonyi fe twaffe tuli bakoowu, mutwesonyi fe tubeesonyiwe. Kola ebyo nankola ebyange, tukinoonya tuliiku. Twasimbye mu kkubo, amakubo gago